olwalero bw'oba okyasobola okusomesa courses naawe ng'oziraba nti mu kyasa kye tulimu zifuuse impractical naye ng'oziremeddeko osoma Mansa Musa kankani kakati gwe Mansa Musa bajasoma kankani eyo wansi economies ebintu byezidimandi ng'obimanyi oyagala manufacturing naye tumusomesa oyagala technology oyagala ICT bw'onaagamba nti ogenda muka manufacturing oyinawo okola ebaforce eyinza ogenda muka manufacturing bw'onaagamba nti ogenda mass production ow'ebintu bino ebifuluma oyinawo okola ebaforce n'akola ekyo ng'abantu abagenda okukola mu factory bavudde eno bakoze social worker tekisoboka nga kye beetisse ku mutwe zinakasigirwa nakasigirwa enkozi ez'ekikozi simanyi zaaki byebiri wano ogenda ku transforming otya ebintu ebitukwatako nga ffe bannansi ekirumya Uganda obwavu naffe bannansi ekituleetedde okusindiikirizibwa okugamba nti katugende tunoonyezeeko ewalala bintu bitono nnyo nagamba omusajja nti gwekera ku makya weetunuulira okuva ku ngatto gy'oyambadde odde ku buliri bwo n'ebyokozesa mu lunaku waliwo ekikolebwa wano nti nedda ne mugamba it is China taking care of Uganda Ugandans are not taking care of themselves wale tuna makolero gakola bintu wa mu Uganda ate bw'onaagateekawo okoleba foosi ogirinanga efuluma nze ndaba Namanve industrial area weeri Jinja balina industrial park industrial area wano Matugga bikyolo abaana ate abasinze okufuluma be bava mu aga amakolero engeri nakugambye ekintu kino naye leka tewakifunye bulungi tuli mu economy tuli mugati gumu tokyasobola gamba nti eno tosinji kwese eno nyeni tuli wamu omwana ali mu factory gowe emitwalo 4 ali mu kwogera n'omwana ali ebuwala bwavuga taxi amugamba nfuna miliyoni kati omusubira omwana oyo sigalawo tekisoboka okujjako ng'ogenda mu kuba masasi tasobola sigalawo agenda kukola ki ali wana Uganda nga house repa afuna emitwalo 10 gwayogera naye house repa ali eri amuganze mfuna kinana mfuna kakadde agayo kakado nampe 10 amanyira bumanyizi ndi otekamu mmekaawo nti otekamu 3 awo zijja kumala akakole emyezi jange 3 wejigwako toddamu mulaba era factory za fewani Uganda abavubuka bazeyambisa just kuzifunirako ku passport akole ki atambule ayitemu kubanga toyina bwogenda kuumira workforce waka ng'eri underpaid ng'abantu be boogera nabo ono omwana ali Namanve ali mu kukola ayinayo brother we ali kata ali mu kukola delivery oba talabat amugamba nfuna 3 ate bwe mba nnyongeddemu n'amaanyi n'obunambuweza kati osuubira omwana okolera emitwalo 35 dola 10 osuubira omwana okolera dola 2 ekyo tekibaawo abantu baffe bano abatukulembera bakimanye nti ensi yafuuka etya ebintu ebigudde olwaleero mu US mbitegeera nga n'enjuba tennaziba ebyo byali bisoboka mu mulembe gulinga information y'abantu balubatu nga bakyagirinako obwannannyini olwaleero teri so bwetuna bannayuganda banatandika taking care of themselves ebintu bingi bigenda kukyuka naye engatto imported empale imported Colgate imported toothbrush imported ngojeko nice one naye obusinga bwa China enambe nene badayako logo essaawa imported material ono imported byonna underwears imported kati ebintu ebyomugaso kuba nansi as crucial as clothing as crucial as food stuff as close as medication and medics as close ebyo byonna bwe biba abantu balala be babikola nga ofuna bifune kati awukkiriza nti sente z'ofulumya zigenda kuba nyingi eziyingira naye ndoza n'omutawaana omulala w'engulaba yali Magi Kigozi ng'akyali mu ndoza nga yakulira Uganda Investment Authority bwe watyo bali babanze enkola kwandoza ebiseera ebyo Kabangala yali w'amaanyi nnyo Kabangala rest in peace Ivan Semwanga nga bannayuganda sente balina nyingi nnyo nga bwe bajja wano gavana bakasuka eri bakola ki ezo si sente ndoza ne munywanyi wo yafunira no soko ulirize mpuliriza mzee nga Magi ne banne baga nti abantu bano wababuuza mufaaki
nti asente ne weduzeta tetugenda investing nyinza ndi okubanga enda ku investing akadde ka dollar nga nakuwa bukadde bwa dollar bubiri okitegedde kati nga ayina enkola nti abantu bano bannayuganda abali ebweru abali na sente babaterewo emmeeza ebasobola okujja ne babanguyirizaako sente kale bazinvestinge wano bamanye nti nno zali olina amasomero South Africa amasomero galeete wano naye naabuuza mu mpaaki nzijja wano kubanga nga taxi ekubisaamu okitegedde nga keesi eyo banoonya engeri gye banaatereezaamu babenga munnayuganda kasita buba nga oli mitala w'amayanja ng'olina nga ofuna benefits zezimu ng'omuntu yenna ajja sinakindi gwe okusukkako naye ndooza byafa babiwulira agagwe oyagala tumenya bwereere babiwulira ne bagala sereka tuzikasuke mu gavana kakati ekintu ekyo bwana batte kyoyogedde kibadde kikulu nnyo kwana nesente zino zonna eziri ebungereza era mukwano gwange yangamba wano ku Bulaaya osanga omwana nga alina $5 million eza dola naye nga bwagirako banaafunako ennyumba namaa si kyapangisa oba naagulako naga kanebakeko wano kino ekitundu nkipangisa abalala nga sente ze we ziri awo atereka ntereke endala kusasula musolo biru zibiki kuba ne bwalowooza yali amaze okufuna ettaka wano ekitende naye nga balitutte naye akati okuddamu okuzinvestinga nguze ettaka lyange nzimbyeko aka apartment kange bazze omusajja akatutte embu ettaka lirye ekizibu kye tusinga okuba kati bazikuumira ku akawunti kati bagagga bakash ekizibu kye tusinga okuba nakyo wano okimanyi mu Uganda buli muntu munene naawe oli munene eseeyo kutya ndekandeka munnange ndekandekera ng'obunene bunvuddewa nga buvuddewa mzee ndeka tunkubyambooko sibeerangako sinnabeera era sikirowoozangako nti nnyinza n'okubeera wabula kye mbadde nyo okugamba ekizibu ky'okuba nti buli muntu munene abantu abaali badde nga bwe nakugambye nti bainvesita tebabayita zino ze red flags nnya ezikanga bainvesita esooka k'obayita tebajja temujje musige eno azawakyatuyitaayita ebeera red flag lwaki ompita yala kunziba kubanga by investors they are attracted ekiba attractinga kyeki investment environment and policies ne policies zo ze zibayita ne tosobola kulanga obayite okulanga kwo kulina okuba kuli indirect bw'olanga directly obayite tebajja kujja nakugamba lwaki abantu beesiga banka ekintu abantu lwaki ennaku zino beesiga banka ebintu biringa bibiri ekisooka kubanga banka tekola direct advertising banka ekugamba akawunti okugigulawo yabwereere naye ng'emanye erina batte erina Idris erina Chris buli omu bw'aba ataddeyo $10,000 seetaaga kujjako charge sente zammwe nja zikozesa batte ne Idris ne Chris tebagenda zisaba lunaku lumu batajja kujja nga ayagala Chris ayagala tereka myaka 6 kati banka ebeera ne sente zo nga ziri awo zitudde nga bwekozesa onfuna because commercial bank okategedde kati okuddayo mu buuyi buli red flags ez'abamusiga nsimbi lwaki tebabayita ekyokubiri you cannot claim to protect them ntawe kimu kiri bulungi eyo nayo red flag lwaki onkuuma why kitegeeza olina byoteesiga naawe policies ne systems ze zirina obbakuuma ebirabibwako tebisobola kukuuma ssente za musiga nsimbi ebitalabibwako byebikola ki byebikuuma kubanga nga bwe nakugamba nti omusajja yantwala yagezeseza ku bintu bisatu yagezeseza ku ebbanga lyekitwala okuprocessinga omuntu singa aba akubbye na bbanga kiri ekimutwalira okufuna obwenkanya na emikisa egiyinza okubbibwa omwezi giri emeka esebo oli mukoowu ndi musajja omanya eyo red flag eraga nti okooye so agundi zemmenyeezo ez'okuba nti you can't say ngenda bakuuma
systems ezino kola ki ezino okuuma